Baganda bange, bampita Chosen DJ, DJ Ryan. Nkoze vidiyo eno kye mmanyi abamu egenda bbanyiiza, abamu egenda bbasanyusa. Era okusinziira ku mbeera gye mpitamu, nkoze buli kimu baganda bange kigaanye. Mpanzepanze buli kimu kikoze ki? Kigaanye. Natuuka n'ekiseera ne mpa nga buli kimu kintamye ng'obulamu buntamye nga bw'oba neggye mu bulamu bw'ensi eno. Mpitamu bingi nsobola okuyiiyayiiya ng'omuntu naye buli kimu ne kigaana. Saagala bukye ku makya muwe DJ Ryan ng'alina bye yeenyigiddemu okukola ebintu nga teyandibikoze oba okuwulira mbu yakoze kino eno oba yabbye oba omutima sigulina. Kyewuunyisa omuntu nga nze okuvaayo ne nkola vidiyo bw'eti. Nze omusajja abadde yeekolerera, omusajja abadde yeenoonyeza kasente nga nze kennyini ne nkanoonya ne ntetenkanya at least ngiye nga ndaba obulamu butambula okulaba nga nsobola okuvaayo ne nzira n'okubasaba obuyambi. Mpulira obulamu bugaanye yenna asobola okunnyamba ŋŋende oba Dubai naye nnoonye ssente nkole naye ng'embeera egaanye. Nsaba yenna yenna asobola okunnyamba mbeegayiridde obulamu bugaanye. Nze ng'omuntu wano ku SMX Media platform yange ejja sigala mbawa entertainment stories, however wenfuna omukisa ogugatta ku ddoboozi ly'abantu oba omuntu yenna yenna eyeetaaga obuyambi siyinza kugaana kubeera nga ngikola story eyo. Oyo DJ yali DJ wa Alien Skin amanyikiddwa nga DJ Ryan. Musajja wattu ali mu kubeera nga alaajana neera ali mu kubeera nga musajja wattu embeera gy'ayitamu si nnungi asaba buyambi. DJ oyo nga wenkugambye yali DJ wa Alien Skin. Ebintu bikyuka, embeera zibaawo, simanyi ki ekyabaawo naye essaawa zino eno musajja wattu w'atuukira okwagala okwetta yeggye mu bulamu bw'ensi eno nga kyangu nnyo. Mwalabye omwana yasabye taata we 2 miliyoni ssaawa emu mbu ate omwana yeyeetuze. Walabye omulala musajja wattu agamba mbu aba National Unity Platform badamaginga ebintu bye, bizinesi ye neggwawo n'asaba gavumenti ebeere ng'emuyamba. Gavumenti temuwuliriza, musajja wattu neyeekumako omuliro. Story ezo zonna zonna nzize nga nzibakolera over the past week. Kati ono musajja wattu twandigaana okubeera nga tumuyamba oba okwongerako eddoboozi ku vidiyo eno. Tomanyi nsobola okutuukawo omuntu asobola omuwa obuyambi. Musajja wattu neyeekola ekintu. Omuntu abeera awo ng'alabira ddala ali stuck ng'awulira ekisembayo ky'alina okubeera ng'akola kwejja mu bulamu bw'ensi eno. So just njagadde kusharinga story eyo at least muleme mugivinga, muleme gamba mbu tetwamanya oba tetwamulaba oba teyayogera oba ki. Avuddeyo okubeera ng'ayogera. Kiteekinga a lot omuntu okuvaayo neyeetunula mu kamera ng'asaba buyambi. Omuntu yenna yenna yali asabyeko olukumi, ekikumi oba ssente, omuntu omanyi kyekyetaagisa oba obuyambi, osooka n'okirowooza n'ogamba ntandike nti oba mubuuze nti oba namusanga musanyufu oba naki. Kwegamba osooka n'ojjako pride yo n'ogamba SMX nze ani agenda osaba omuntu bannange bagenda lowooza ki bagenda kukola. Kwega bingi by'oyitamu. So okubeera ng'avuddeyo okubeera ng'asaba obuyambi, manya nti musajja wattu ayita mu bingi.